ngize na tegwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu kibuga ekikulu Kampala mu ggwanga erya Uganda okwekalakasa kucha genda maso mu kibuga Kampala naddala ku nguudo ezigenda ku Parliament nga abeekalakasi abasinga balaga obutali bumativu babadde n'ebipande ebyenjawulo ebiriko obubaka obugamba nti stop corruption Anita must resign. Era bano baraga obutali bumativu. Abeekalakasi bano tebookeza bipiira, tebabadde na byakulwanyisa omuli ebisono ebirala eby'enjawulo. Tebalina bulabe bonna bwe bakoze, tebalina bintu bye babbye wabula babadde beekalakasa mu mirembe nga bano bagenda ku Parliament okulaga obutali bumativu nga bano bagamba nti bakooye enguzi eyitiridde mu ggwanga lino erya Uganda. Wabula abeekalakasi sibano tebasobodde kutoka ku Parliament olw'ensonga nti deployment y'amaanyi mu kibuga ekikulu Kampala mu buli nsonda ng'amagye galabiseeko nga gayingira ekibuga Kampala era ne poliisi weri era nga bano balina ne tiyagasi n'emmundu zaabwe era nga bano bagenda maaso n'okuba nti bakwata abeekalakasi abasinga bayoleddwa abamu baabatutte ku CPS ate abalala bali ku police station eya Alua Park era nga bano gye babakwatidde kakati ng'okwekalakasa kuno okukyagenda maaso abeekalakasi bano bagamba nti omukulu speaker wa Parliament Anita Mong sente z'omuyi w'omusolo azizanyiramu sente z'omuyi w'omusolo azizimbyemu amayumba agattagasa bannansi abasasula omusolo era nga kigambibwa nti Speaker Anita Mong alina amayumba UK, US n'amawanga ag'enjawulo wabula kigambibwa nti ensimbi ezazimba amayumba ago sente z'omuyi w'omusolo munnayuganda era nga eddagala terikyaliwo mu ddwaliro enguudo si nnungi n'ebirala ebinyigiriza bannayuganda wabula nga sente z'omuyi w'omusolo bakyazizanyiramu era nga bano bazisaasaanya kakati bannansi basazeewo okulaba nti bagenda maaso n'okulaga obutali bumativu nga beekalakasa omukulu leader of opposition Joel Senyonyi ye avude mu mwasi era omukulu ono abadde ku Parliament n'agamba nti ye wali alindiridde abeekalakasi era omukulu navuddeyo n'agamba nti bannayuganda bakizudde nga bakooye enguzi eyitiridde mu ggwanga era omukulu ono yayongeddeko n'agamba nti President w'eggwanga erya Kenya William Ruto yarwawo okubaako kyakola ekintu ekyamuleetera obuzibu bannansi baabanyigiriza nnyo ne babateekako emisolo egiyitiridde era bannansi b'eggwanga erya Kenya beekyawa ne bagenda maaso n'okubanga balumba Parliament ne beekalakasa era bano nga baalaga obukyayi baatuuka ekiseera nga bakooye ne President William Ruto era boogera kimu nti Ruto must go kakati Joel Senyonyi agambye nti Kenya yakizuula nga kiri ret ne Uganda abantu we bongera okuba nga babanyigiriza nabo bajatuuka beekyawe okwekalakasa kw'okujyagenda maaso poliisi erabiddwako ng'eyola abantu bangi ebateeka mu kabangali wabula abantu abamu balabiddwako nga poliisi ebatuulako nga tebasobola kussa bulungi nga bali ku kabangali ya poliisi. Stay tuned and don't forget to subscribe.